Mukwano gwange y'omunsi gy'oli, mu bbaala gy'oli, mu kiraabu gy'oli, mu kwetunda oba mu bwamalaaya, mu bulimba, mu bubbi, mu butemu, mu kuloga, mu masabo oba mu kusamira, yonna gy'oli nga si lwa Katonda era nga Katonda takiriimu. Eyo si gy'oteekeddwa okubeera, nange bwe nnali, eyo si gy'oteekeddwa okubeera. Naye komawewaka, komawe eri Katonda, oli mwana wa Katonda. Bayibuli egamba Yeremiya essuula esooka olunyiriro olw'okuna n'olw'okutaano nti yatumanya nga tetunaana kubeera mu mbuto z'abanyaffe, nga tetunaana kubeera mu nsi muno. Katonda yatumanya. Abange, oli mwana wa Katonda, komawewaka. Ayogera mu kitabo kya Isaaya essuula emu olunyiriro olw'ekkumi n'omunaana nti jangu tuteese ffe embi. Jangu tuteese ffe embi. Oba ebintu bifaanana bitya, oba bitwakadde nga bbendera emyufu, oba biringa lugoye lumyufu, oba bizitowa kwenkana, yagamba jangu tuteese. Jangu tuteese. Bw'ono ogonda ng'onoonya ebirungi eby'ensi, bw'ono ogaana okugonda ojja kumalibwawo n'ekitala. Naayogera mu Yeremiya essuula ekkumi n'ettaano olunyiriro olw'ekkumi n'omwenda nti bw'ono okomawo nange nnaakuzza. Ono ebira mu maaso gange ng'oyawudde eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa. Eby'ensi bino tubirabanga eby'omuwendo omungi naye ng'eri Katonda bya butaliimu era nga tebigasa. Komawo eri Katonda. Tetuli ba mu nsi, tuli bagenyi mu nsi. Tugenda kufa kuveewo wano tudde eri Katonda. Omubiri gwe twambadde twagwambalira wano mu mbuto z'abanyaffe era kusigala wano. Tekukwemazaamu by'obugagga tugenda bireka wano. Byonna tebikwemazaamu, byonna bya nsi. Tubirabe bulabi, tuleme bitendereza kusinga Katonda era tuleme biba kuba na ssuubi mu byo kusinga Katonda. Essuubi lyo liri mu Katonda kubanga Katonda ly'essuubi lyo. Owooluganda, ke kaseera okomewo ewaka. Komawo ewaka, komawo ewaka. Mukama anaakusonyiwa era Mukama anaakulokola. Mukama akumpeera omukisa.